Mubiro ebituufu katonda owekisa wakuleeta essuubi erijja. Essuubi limaze okujja eri eggwanga Uganda. Emitima eginafuyizibwa ekibi. Abantu nga baweddemu amaanyi. Abantu nga baweddemu essuubi. Obubi nga buli buli wamu. Okufa okw'ekyeyonoonere. Ebishiyaga n'ebintu ebirala byonna ebibi ebizze ne byetooloola ensi. Essuubi likusemberedde okuyita mu bubaka obulungi. Wano nno we wali obubaka ng'ebibuuzo bijja olw'okubanga tufiiriddwa ab'enganda, olw'okubanga tuluwadde, olw'okubanga emirimu gyaffe egimu gigootaanye. Essuubi likusemberedde okuyita mu nnyimba ezikuzaamu amaanyi. Ekiseera kituuse kuva mu tulo. Ebyobulamu, ebyamaka, ebyenkulaakulana awo mu ddiiro lyo. Essuubi likusemberedde. Hope Channel ly'essuubi erizze mu ggwanga lyattu Uganda. Olwo nno Kristo ayimusibwe. Waliyo obubaka n'okuddamu kw'ebibuuzo ebitawaanya ensi. Hope Channel TV emaze okutuuka ku ddiiro lyo. Buli wamu, ebule n'ebweya, wonna wonyinza okulowooza essuubi limaze okwaka era limaze okumulisibwa eri abantu bonna. Hope Channel yakutongozebwa ku Saturday March nga 25. Oli wakujota buliro ku TV yo. Jitege, jagale, jisabire, tegeeza buli kitonde nti essuubi lirinaffe.